President Museveni ya setting ekintu nga UPDF ne police abasinga bamulabanga Yesu nga wala yakubye Kyagulanyi bazita stand grenades. President Museveni bino bena byayogera nti freedom of speech eddembe ly'okwetaaya ery'okwogera abyogera bwogezi ne naturally ye musirikale yalowooza nti opposition terina kubaawo galina kuba majje nga tuli mu party neera tajja kutasobola kukkiriza muntu opposition n'owataabe Kyagulanyi n'wanaaba omulala tasobola kukkiriza kwetaaya. NRM ya indoctrinating oba yafumba obwongo bw'abantu abalina emmundu bamukwata mundu ne balaga nti survival yaabwe eri President Museveni. So osanga muli mukwata mundu bwalabanga oba otambula munyago oli ku street otambula oba Kyagulanyi oba Besigye yawulirira ddala ng'olinga atambulira mu nnimiro ye busungu bamutta naddala baganda baffe aba Nuupu mwe mulowooza nti opposition etandikidde ku myaka gyammwe. Nuupu yagenda neekola ensobi kakati ebimu mbiyigire kuffe mutubuuze kati mwe mwava mu byobufuzi muli mu butaala bwa likes mwe temuli ku byabufuzi nti struggle mulowooza nti muli mu kinyuma obutaala bwa likes. These people will pick you for them they are serious. Excitement. The honorable leader of opposition Basenyonyi bafunamu okuchamuka gwe mwana wange obusajja obuganda bwaffe wano bwina olugezigezi. Okay webale kubanga otumbudde omukutu tukyagerera mu maaso. Honorable neyanziza ssebo omuganda wange abatulaba mbalamusiza mbebaza okubeera nga muli tuned in ku radio yaffe eno Enganzi Radio 4 naddala programu yaffe eno ekizungirizi weewaawo ssebo. Wootuukidde ebintu bingi ebigenda maaso kimu kidda ku kinnaakyo kimu kidda ku kinnaakyo kimu kidda ku kinnaakyo yesebo naye byonna tujja biva ku munga ali akatogo n'abasebo okkiriza oluvannyuma lwa Mukama Katonda kubanga atukkiriza. First of all Honorable ddamu okukaatiriza abantu okyaliwo opposition. Yesebo kakati kulira oludda oluvuganya government omukulu Honorable Kyagulanyi byamutuseeko wabitegedde Honorable. Of course. Waliwo akaseera wabeerera ennyo mu struggle nga Honorable Munyagwawo tubijjukira ebiseera erinnya lya Mugatwa kuba tukyagala dikozesa kati ebiseera ebyo waliwo tabu nnyo naye poliisi twali tulowooza nti embeera egenze ddiŋŋana mu ku bukambwe obubadde bujoogerwako obw'amaanyi ennyo bwekozesa n'okusinga ddala eri abali ku ludda oluvuganya newankubadde nga statement zikyayitiŋŋana yo poliisi egamba nti ekisago yakifunye awalampa mmotoka awayabadde adduka naye bo bali at least katufunyeko ku kifaananyi nti kabadde kakanista akati agasike kakubye mukulu Kyagulanyi okugulu. Njagala kulya ku ddoboozi lyo ku bino ebyabaddewo ssebo. Of course ekisooka nja kusaasira mukulu Kyagulanyi ebyamutuuseeko. Njagala abatula aba bawulirize oba batuuliriza bategeere wano tewali kipya lwakuba bannayuganda tetuyiga buyizi. Gavumenti eno yabannamagye. Yes of course ekyagudde ku Kyagulanyi bye byatugwangako byebyo masasiti yagasikaba. You see President Museveni bino byonna byayogera nti freedom of speech eddembe ly'okwetaaya ery'okwogera abyogera bwogezi naye naturally ye musirikale yalowooza nti opposition terina kubaawo galina kuba majje nga tuli mu party neera tajja kutasobola kukkiriza muntu opposition n'owataabe Kyagulanyi n'wanaaba omulala tasobola kukkiriza kwetaaya. Tekisoboka bino bibaddewo ojjukira mu okutuwaaka lwe bakuba Besigye essasi yennyini omukono biki bigibaddewo ffe twalinako Rare ne Dr. Besigye oyo ekatwe ne batukuba ezo bazita stand grenades eyakubye Kyagulanyi bazita stand grenades zigumbula ezo zibwatuka nnyo mu kwekalakaasa ba ne bwatuka nnyo ne kasuka fragments buli omu olina okugabanako ali awo kasita mulemberako nga mujja. So bingi bikyabaawo si ku Kyagulanyi eka naye nze ekyenyamiza nti twandibadde tusuubira nti emyaka 38 ng'NRM eri mu buyinza yandibazidde eteeseteese abakuumaddembe mu ngeri ewa abakulembeze ekitiibwa. For sure. Why do that to a leader of opposition? Leader of opposition ali awo kasuka stand grenade bwe mujjamu eriiso lwaki akoze eki
oyinza kuba babadde batambula kola procession wadde n'obudde buzibye bawe time bawe guiding omugundu gwabwe batambule omuntu abeera omukulembeze ng'oli abana bwagizi be naye tosobola kukola kintu bwe kityo kozesa lyanyi bwe lityo ku leader of opposition kyadde kibi nnyo weewaawo tubaddemu n'embeera y'okuba nti tutya bomusike abatulabudde obaoliawo poliisi evuddeyo ne kati yabadde tekyayinza kukkiriza muwendo gw'abantu kubanga gukuŋŋaana mu kaseera ako naye okusinziira ku omukulu gye yabadde agenza at least batuga nti kabadde kabaga katonotono era yabadde akavaamu nga ddawo waliwo ebiseera ebisinga baali bakiteeka ku poliisi nti nayo ebeera paati ku bintu bino okubanga bibeerawo nti bwe bategyeeyo maanyi olumu biseera ebisinga embeera esobola okuba kamu omuntu nasobola okubanga agenda nkubuuzaako nnyo ku nsonga zino kuba wali nnyo ne Dr. Besigye mu kaseera ke baamuyita omuzoga problem gye tulina is indoctrination of armed forces. NRM ya indoctrinating oba yafumba obwongo bw'abantu abalina emundu bamukwata mundu naye balaga nti survival yaabwe eri President Museveni so olusanga muli mukwata mundu bwalabanga oba otambula munyago oli ku street otambula Bakyagulanyi Besigye yawulirira ddala ng'olinga atambulira mu nnimiro ye busungu bamutta alaba otwala you see President Museveni yasetting ekintu nga UPDF ne police abasinga bamulabanga Yesu nga olaba abakristians balaba Yesu yes obanga bawulira abashiya waliwuliddeko abashiya abasiramu abashiya nga balaba Ayatollah Khomeini abayirani abo balaba Ayatollah Khomeini poliisi ya Uganda ne UPDF balaba President Museveni abasinga naddala bo abalina ranks aba DPC abalaba otwala obulamu bweyigo gamba tugenda kujjako Museveni kati lwokyogera ne wakusanga ne bwali kusanga mu bbaala ng'otudde ajja kukuba ne bwali kusanga ng'olaba mupiira mu kibanda ajja kukuba ne bwali kusanga ku mbaga ajja kukuba kubanga yalowooza nti oli olwanyisa ye ekitali kituufu njagala ku mbeera y'emunsi honorable otutangazeemuko manyi oyinza okuba wali muvubuka muto nga enkola eno eggulwawo multi-party system olaba otya mu kaseera nga bamubaga nti treating unfairly abali ku oluvuganya unfortunately olabika mu 2025 referendum yabeererawo wali tonazaali naliwo sebo naliwo lwakuba ndi wante kafesi tekagiragira wali okyayonka naye bwatu waliwo kyo tuyita referendum eyakolebwa okulanga tuze enkola y'ebibiina ebingi ekomawo waba olaba spirit President Museveni mwe yanoonyeza akalulu eggwanga lina mu referendum eyo yagenda agamba bano tubejjeko si tuzeewo enkola y'ebibiina ebingi wabula nga agamba bano tubejjeko can you imagine yasulawo kisuulaawo twali tugamba tuve mu movement system tugende mu bibiina buli omu mu kibiina kyayagala naye yagamba tubejjeko amakulu bo basigaze ekibiina ekyawamu naye bejjeko bano azifu agamba nti bw'obeera mu kibiina ekitali enaali mutoba mu Uganda bano tubejjeko so he has indoctrinated forces he didn't prepare them teyabateekateeka ng'abasirikale munayisa mutya mwabakumadde munayisa mutya mubeera ebibiina ebingi buli mu DPC gw'olaba buli musirikale wa UPDF gola ekimuli ku mutwe kiri eki NRM na President Museveni ebisigadde bwalaba wanupu bwalaba wachi wala wa PFF bwalaba wachi akulabanga bwalaba kone bonga balaba Kyagulanyi nga balaba bamufumbiro nga balaba Besigye nga balaba bamulaba yewa kutundi alaba kone yabalwana na adui wewe tebabategeka enkola yabiragiro sibiragiro President Museveni akoze emyaka 38 aganya okuzimba kye tuyita ejje ly'eggwanga oba poliisi y'eggwanga azimbye majege ng'omuntu ne poliisi ye ng'omuntu so buli wakulaba nga ozanyira ku President Museveni yaba alaba ozanyira ku Ayatollah Khomeini master Ayatollah Khomeini the guy the ultimate supreme guide bamulabanga yajja n'okubayingiza ejjana lyekkubo ge mazima aba DPC bala president yajja n'okubayingiza ejjana so lyekkubo ge lye mazima ekitangaala buli kimu so that's bad ndyandibadde abateekateeka okubeera subordinate okubeera abawulize to civilian authority eri obukulembeze bw'abantu nti wandibadde olaba mukulu Kyagulanyi ng'ayitawo you salute him and direct him wawaayita
One day Dr. Besigye yaita we salute him, we direct him, all leaders including members of parliament. Kwa police go is to keep law and order. Yes, katola omukulembeza abantu ayita omugaidinga omuleka omuntu wadde omuntu sejalaga. Muleka agende. So kiringe kindaga nti kungulu tulaba kirala nkole ya multi party system ne mabega bya. Exactly, tuli mu military under a military dispensation. Njagalo gendo some ku dispensation eri Pakistan. Chile Pakistan amaje is the sovereign. Government in Pakistan is maje the military we are controlling a government. Babatulane basalawo prime minister na bereko baveko. So President Museveni kyali mu kuzimba wano. Amajege gasinga sente akulira amaje. Chief of Defense Forces are controlling economy ya Pakistan. Companies zimbira abantu amayumba, factories zikola emmere biki byonna za amaje. Biki byonna gasi, factories tunda gold, companies tunda gas biki za amaje. So isanga kulira amaje nga controlling about $20 billion a year. Okay. Yes. Made njegala tutuneko ne ku nsonga eno. President Museveni ya complaining akolum biseera ndoza byali bya COVID ne mu kalulu ako nga kakagwa. We yasoma kwa reporter y'abantu abali bafiiridde mu kwekalakasa kwa mukulu Kyagulanyi kwali kubadde weeruka. Nakkiriza ye kennyini nti mu poliisi ye mulimu kyeta unprofessionalism. Yali alifalinga ku stray bullets ezalize. So kirabikanga obuzibu naye abumanyinga. But was it police yakuba abantu akulimba? Gobo ngamba mna. Wekitibwa akulimba. Wekitibwa president yakulimba. Police yakuba abantu. Abantu nga bafu. Mukwekalakaso kwali mbululu. It was SFC. Chogambe SFC inzokola ekikweketo nga president tamanyi. Ebyo abireke president. President Museveni takiriza mu nkola ya bina bingi. Ojukira gwali okyali tonazaalibwa. Dr. Besigye yasooka kwesimbawo ne President Museveni mu 2021. President Museveni yakubuuza yaganze ndi kotapini. Kotapini ogimanyi? Gitegeera. Kuuma kaba mu ggaali. Yes. Bakate kotapini mugimanye bagiteekamu na nyondo evaamu na nyondo. Je ajja mbuyinza na mundu ayina kuvaamu na mundu. Nera yakwata ballot paper naga akapapulo katiki kanzie mbuyinza nzo omulwanyi. Yes. So President Museveni takulimba. President Museveni obulambwe bona akuze akkiririza yalwana ata akyali muvuka muto. So ne kimukwata ku bwongo. Oli ku university, imagine. Omuntu ali Dar es Salaam ku university n'alumba alwanire Mozambique. Ngobusa mwanga ngana nagenda omwana gwe basindise ku university asome nagende Mozambique akwate munda alwani. So ne kimukwata ne kimwambala. So for him takkiriza nti wali enkola endala yone gonjola obutakkiriziganya mu byobufuzi okujja ko okulwana. Ate manyi ti ibiri abikola patriotism kulumirirwa gwanga kwagala lirwe Mozambique waliyo cheche. That's where you go wrong. That his excellency the president attending a graduation year. Gwaleta kishifana cha graduation year. Yasoma degree but yafuna na bude bwa attending a graduation. Gali kunsonga za gwanga. Eka nawo tuwe gwanga chi. Ngali Mozambique alwana. Ngali ne muto genocide yaje genocide mu senior 2. Namuga ebyo kusoma bireke tugenda tulwane. Nwatala Fred Rijema. Bani aba Ivan koleta yabatwale Mozambique naga tugenda tulwane. Waliyo chi. Ye just President Museveni chikula che aloza nti engeri yokaje bagonjola obutakanya kuba bomulabo mu malewo. Nera yo opposition atulanga balabe. Nera yetalooza nti wayino kubona kyo opposition. Yes, I'm telling you, anti chechu bye tubagamba ni mugo kati ninda akalula bya akajja kabiri abiri mukaka. Kinaba wasi mukalulu kino kina kye kitochi kye kitukubira mu kalulu. Wante tubana kalulu ka wa president. Tubeera na coronation ojimanyi. Kuba ku matikira. Electoral commission yakolanga mutimbi just. Ngo unoone embaga n'ogamba tupangisa omutimbi. Electoral commission. Wana tuba okaluka tugenda kulonda. It is a government kira. Electoral commission nekolanga omutimbi. Electoral commission ye munegamba. Ndi mu opposition we muwangula ne balangirira temuyomba. Werangirira omulala wa NRM nga wansi bajja kulangirira. Wansi ku bufofo bajja kulangirira. Olufo butakola makulu. MP bwachi bajja kulangirira. N'obubagwe n'obuwangula bajja kulangirira. Gambo yo mulangirira agende. President Museveni tebimuliya.
naye obwemmeeyo obwaki ebyo gasiya tomubuulira ate yogenda kukola kyolina buyinza ki naye nkulayira chairman w'electoral commission nga tanalangirira linnya nti president Museveni awangudde tebamukkiriza nagenda kweteewuluzaako tayinza nagenda for short call buzibu bwabeerako byabakama laba ono abatuddawo tasobola genda even for short call ezo results zolaba SFC ezimuleeta ntusoma gove wano wetaayi nera baba kumagwa neka musome tuve wano kiba kipapula soma mwali tasobola nakudda wenti agenda anaabe imadde manyi bintu biva ku kyalo ne bagata chayi mere bayimusanza ojasistu yabakama liyo yangu yosome kati baba nena ku bilizo naze tubatulizo that's where you go wrong you see febine tubikugamba tubirabye kati omanyi lwaki wakyusa electoral commission yali etula nambole ne bagize ekyambogo nali manyi nti tale sente nali mu ebbakalulu yali ola wana jatina myalo watula wabira akalulu ne babeerawo ne proximity ne bagikendeza tulumalo byetugira bye batwalira ne basoma byetugira ng'empapula typing hano mu office ya national chairman ne batwala wali na myalo soma gundi byabaka masomo tasobola na kweteewuluza dogenda okufuna ewuzu bamutirawo tekisoboka bucha kumachanga alinze kiwandiiko muganda wange nti kituka kunya muganda wange justice yabakama ennaku bbiri zamaliza nga agatta obululu ojomubuuze nengo yayinza obutazikyusa tebayinza mukiriza wadde okwekyusa amala kusoma namugamba vaawo ogende olumala okusoma nga security standing down nti okay genda gebyo bimaze embere no mujita mu mutya mu opposition nga mugimanyi nga bogimanyi anti kakati the problem twin opposition za mirundi ebiri nze munyago golaba nayingira ebyobufuzi nga nyine emyaka 19 actually ngenda kweza myaka 2 nali ngenda nyingira university omwaka gwangu gusooka noyingira olwokana ne nyingira ebyobufuzi ate no ku level ya waggulu nze Allah yanyamba sibera nko ku level ya wansi mu byabufuzi nali kusebagala nga ndi kuba ADs abanene nga nne emyaka ngenda kweza 2 sebagala ne bamujjamu nga tunayeza ku UNEB bwandiko nga tebiriyo ne bitubula ne tugende wa base je mu 12 neera nali ku mwanjo nze mbadde mbyobufuzi more than half of my life banamufuna mu myaka 2 ku myaka 45 kati kiba kinene nese ebisinga tubimanyi ebadde wano byonna ebisinga tubimanyi so kati mpamu ku lugendo olwo mbanga mumanyi pate bakulembera nti bweti we yeeyisa mwenyiga mutya mu space eyo nammwe mubeere nga musobola okuyamba eggwanga kati waliwo olugero olugamba olugero lw'ekizungu olugamba nti when man learns to shoot without missing birds learn to fly without patching simanyi wanduterezeza yes nti but bwolwa mu kintu omanya kyozzaako ate otayigira ku mulabewo maanyi ga mulabewo oba ogenda kukola ensobi alona oluga nti kiyita waggulu okutega wansi kati waliwo ebintu ebyoze bikolewo avubuka mu mwamulembe guno mukoze ensobi emu mwe mulowooza naddala baganda baffe abanupu mwe mulowooza nti opposition etandikidde ku myaka gyammwe olwokuba wazaalibwa 27 kati golowooza nti byakatandika olwokuba olina TikTok mu ngalo olina hando mu ngalo olinako YouTube kadata olinako Twitter X mugita X TikTok Facebook goza bitandise kati I am telling you mwandibadde mwatuyigirako ebintu bingi kankuwa example nupu yagenda nekola ensobi nekugamba abaana bayo bonna bakamanda nti mugulewo Facebook account mugulewo social media accounts mutambuza olutalo ekitali kibi struggle naye ne bakola ensobi ne bazigulawo mu manya gaabwe na bifaananyi byabwe ayambadde akoofiira bamulaba nadda kukivugulya kuyola abaana kwali kungi drone zamanya we zibasanga bonna natekako ne namba when you read the laws of power the 48 laws of power bakwalimu etteeka ligamba assume formlessness tokkiriza mulabewo okumanya nti muli bameka mutuula wabye naye wabalanga jeno gundi obukofiira bano siemu ayina epikinga ng'epikinga ebyennyanja eti
kwigate baji wakasera exactly. akangu walaba Honorable Kyagulanyi yagende Kalangala kalukawo lenda ku ntono amajego naga te Kalangala ebazinga ko buzinzi bate ne bateeka mu kadukulu kakati emumbigire kuffe mutubuuze efe tolowooza nti fe nabere menga Facebook weri utakolewo kutuwaka nga Facebook zino weziri but we protected our commanders nga nanagale kube ntinda tomumanya nemu abavubuka mwe muri predictable. Can you listen to me? Mwavuka muri predictable nyo ntunulia handles zobwe ntunulia gundi accounts za social media nema yako kyono zaako nema musiramu ekyakola kino kati semu ayebe kulaba kati mwava mbyo ofuzi muri mbutala bwa likes. Can you obyenjogera bikola sense bulungi nnyo mwete muri ku byabufuzi nti struggle mulowooza nti muri mu kinyumo butala bwa likes. These people will pick you. For them, they are serious. Sibi bino byaffe bya put you out. Bya likes. Bajja kutta. Kujja kola threats ngo yagala likes bakutte. So bahina okozesa amanya ga struggle nafuna amanya ga struggle. Nga William General Museveni yatwala mutowe munsiko namwe linya Salimu Sale. Bobuza nti commander ali eruwero yani nti Salimu Sale. In the case otalonga lubalemeredde oba omutaddeko hunt toyinza kuloza nti Caleb akandwa naho yaliyo kaze ze commander called Salimu Sale kumbe egiye Caleb gosiba mbitabo nonya Sale ushobulira President Museveni nyini yewe linya l'Ekisiramu wawulira ba Chef Ali bani you see was to camouflage Honorable Soko the president yali ina Kasimu tawulira nko linya Kasimu President was the Kasimu oyo yasibanga ekitambala natula ne ku mawuledi nazinga nazinga amakata nalya pirawo kumumalawo kumazi nga bamanyi balina omusajja Seeko kuva Tanzania Seeka Kasimu akano kwazina kwi at struggle you must camouflage tobera predictable kati Bobi Wine ensobi gye yakola bo bajjanga baloza bino biringa bya kuyimba ndagina ze sky soldier kusinzira wano encha tugenda bayisamu eggaali bogamba kuyisamu eggaali ayina lole magulu kubya yaje kuyisamu katona muyisa nakagaali kwa kasanyewo so obolwanyisa government oyina okumanya nti nwanyisa omuntu ansinga eryanyi oyina okumu bleeding apaka to his last drop of blood omalimu amaanyi oyina okumakinga sure nti ye tofiirwa omulwanyi n'ogu hide your troops gosirike ngano ogulubala ba Bobi Wine ojja kutawanya Museveni agwene ddalu singa abaana Bobi Wine beyatandikisa yabakweka ne baba kuba CMI yabamala wo mu myezi ngesatu ngebamazeewo Honorable Linganda ganti mukuru Kyagulanyi strategies zaabwe zanguyiriza nnyo ebyokwerinda Kyagulanyi nti yajja tamanyi byabufuzi ate nga tayaga kubuulira olwokuba yajja n'enduulu tabimanyi ne kaakati kubanga tabiwadde budde kubiyiga yamanyi buli kimu akimanyi kyova olaba bw'ova mu bantu abawulira Oluganda aganye okukwatayo ate mwe kitoma akyuli abavubuka kati owulira ne headphone set agazibuusaako ninga fe tujja kubabuulira oba oyagala oba toyagala mu bantu abatawulira Luganda aganye okukwatayo why ye tamanyi na meaning ya luyimba lukyalenga listen njagala kumanya bumanya nze njiga buyizi wali tonazaalibwa twalina Besigye wano mwoko twakali ozaalidwa sebu nalibudno dala tenga ndi muko sorry sebu abantu abatamanyi Luganda Kyagulanyi kyaganye okukwata olwaki tategedde dynamics zaabwe politics ayawukana wano waliwo wano Abaganda bali civilized nnyo ntoyinza okuteeka butesi message mu luyimba nagipikinga nakuba endongo naye nga bwategeera ne message ekola ki erimu waliwo ebirala ate kati Buganda byobagamba Abaganda baliko waggulu nti bo bwe baagala birala nate Kalamoja birala balina mboozi nno ndala ono tuwente ente zaffe baazibba bono olina kunyumya mboozi ejja mu bbo kibalina okufunamu waliwo abalala waliwo ewalala bitwagenda region sijja jogera nga bo baagala kubawanga akalulu kanca bayiga ebyo kubajjamu exactly but gem kakati dynamics ezo yino ziyiga ekyokubiri omapping up regions ezo omanye nti ani eno gwe basinga okuwulira
Chobola Besigye yayina buli area ngeizo FDC ezo kuleta ba MP atano nenga buli sub region ina MP. Nganera Museveni alwana bulwanyi okuba be mu region zo batayita MP bangi. Ngeizo kuleta Kasese batano, West Nile mukaaga, ngegwanga lyonna balirina. Yes, neka tosanga be MP banupo naga bava mu Buganda. Chikulaga there is a problem. Nupu nekola mu direction ye dokolo bobo ina ingira nupu neba yakutano. Choga teri bavuka. Ekyo kiva ku kiro kyogana. Dynamics indala yetajja kulya luyimba achamuke. Morova munolugala tebaluma. Bachina ebirala ebagoberera bo. Bo bachina birala nnyo. Wachali ebitundu nga takuwa kalunga tasomye manifesto yo. Ndwali critical bweba. Yes. Bayina ne mupyo kulondo ino kubanga wakubye ekipo. Wali omuvumiyimba omita Bozimic. Wali omulideko. Bwe mwacholi ekitugumu. Wamanyi wabwe nga ola Bobi Wine wabo. Yesimba wabo kwempine mukubaka luka tona afe. Boye bagala birala. Kubanga kati bo okuba n'ekifaananyi nti eno eposta yo notekkono obuyigirizebu. Engulu awo. Yalla ne mu Western Uganda tasoka kuwamba okubya olimbo kyamukiriza. Otim Bozimic ojobuze amanyi gayina mu kuyimba mu North. Yesimba mukaluba mukubaka luka tona afe. Why? Abacholi tibo music yo si issue. Nobo yimba no sula ngo yekunkumula. Ebyo byo. Bayina bagala oyogere ko babiwulire. Yes. Abakala moja gwe bagambe kimuntu we mpera president ngenda badize mundu za mu comment. Bajja kuberulwa gamono gwe tulonda. Sira ina ko buzibu. Ngenda bo mundu za mu. Kiro. Neganti ebanga lyo nale twalaba mu opposition yammwe. Ku committees kwe muri n'ebintu engege byakolebwanga at least walingawo respect ku bakulembeze bamwe ba leaders bo opposition. Kitalabyeko oba kitannaba kuddamu kubanga tulaba wakiriko mu guno mulembe okutandika ne January mukulu Ssenyonyi wawereddwa obukulu buno. Mpalana za mirimu, nkola ya mirimu, what went wrong? Excitement. The honorable leader of opposition was Ssenyonyi. Bafuna muka okuchamuka. Kakati kankunyonyole. Neffe ku mulembe gwaffe tebakulimba. Teri kibiina wano kitaliimu bawakanyi. Ola family yammwe mwiza kuba muli abaana nga mukaaga. Ninkoleera wallahi temusobola kutula meeting yani muvanga mwina mukanyiza. Kituufu. Kakati okulembera naddala bannabyabufuzi olina okubanga oli mukakkamu nnyo ekyokubinga weerekereza. Ngemu obireka nowewa. Ffe twabayinanga nomanya okumanya nti yagenze nasinkana President Museveni agenda batabula bwati ne bwati. Kakati nga bw'omukkiriza n'omuwa ebiseera akuteerawo akatalo ne kakudaiverting okumala emyezi nga mukaaga. You understand? I want you to see how okulwanagana okulibadde mu NUP bwe preoccupying bwe kuulidde space eyandibadde ekozesebwa okulwanirira ebintu ebirala eby'omugaso. So atayandibadde amwesonyiwa n'ogakandeka ebwanika ayogere byayagala sijja kumwanukula. Amanyi n'ogamalira ku birala oba osinga. Naye kati naawe bw'oba olimu okukyamuukirira ovimba n'ogamba nze erido nze nja kufa naawe nze mukule nemala emyaka 5 nga mulwanagana mweka na mweka ate nga President Museveni gwe mulwanyisa yaseesa mbuseesa. Abera oja omusanga aseka nga he's just spectating on over your fight. Aliawo aseka buseesa. Alinga alaba omupiira. Agamba leke beekube. Naye nga idea nenga omukulembeze mubireka oli ne bwakunyooma n'omulika. Ne Museveni abalina abazibu. Abalina ayogera kino nga bajje n'otafire nayogera bino. N'uli ayogera bino. Nego olaba afanabo. Tunaga kanve ku musajja. Ekyo nale kireka kati mu politics emu ino bireka. Yebesi twalina Anita Amongo yo speaker. Mu FDC yatufukira ekizibu kinene. Anita Amongo yasala akyali mu FDC. Nera abantu aba FDC abasinga yabatwala oyo speaker gola. Yafukira Besigye ekizibu kinene naye ngwalaba ko otalo katwa Besigye na Anita Amongo.
Tose na chiwulira kati nti waliwo kone ku lutalo. No siru twamwigino wali atuga muleke. Nakole kyayagala. Nero eventually Olianga defections ezavanga mu FDC. Nenga fete tudda mu ntalezo. Kubanga those are secondary battles. The primary fight inakubeera kununula Uganda. Those are secondary battles. Yes. Nera bolutandika. Nachemalira President Museveni ajja kuyomba yi petrol alongererwa wake. Yes, anyolye. Lwali mukolera. Kati wabadde bakulwanyisa balwana kana obagamba mulekerawo kulwana munje munwanyise. Yes, so they need to learn all this. Ntemu byerekereza Honorable Senyonyi naddala namanti on some say echo Bob Honorable Boy ni improving akati. No manya when to comment and when not to comment on things. Sibuli chimuntu inokuchanukula. Aina nenjogere jayogeranga jere munange no yo yali mere ogejale musumbu munange ebirido proposal tabiyogera kubalata tobalata muleke bagoli inachofiirwa oli akulumba talina kyafiirwa so mubireke. You are the leader of opposition. Ikangule Honorable Senyonyi ye leader of opposition. Ateli agena mujjako. Ekyo baddo kimanyi? Tosobola mujjako. Ali mateeka ne bona okoliteka edifaanana litya nayo terijja kuyita. Erigamba leader of opposition alondebwa ababaka tekiriyo. Ewe mbadde njagala okujja. Tokibuuza ekyo naawe kale kankikwanukule nga tokibuuza nkuyambe. Sorry abatulaba. Leader of opposition aina kulondebwa bwotunulira ssemateeka ennyingo y'ekinaana mu ennya something kankudire ku kyetuyita parliamentary democracy. Wano tulina ekintabuli twagatta systems bbiri. Tulina gye tuyita presidential ate tulina ne parliamentary democracy. Parliamentary democracy zikola zi parliament babamu enzida bbiri, two sides. Olufugo lwa government nga lukulirwa prime minister. N'olwa opposition nga lukulirwa leader of opposition. Kiri very automatic. Akuta ekisooka mu kalulu ayesa ababaka abangi yafuga. Neera mu parliament ababeera mu ne prime minister nga ye leader of government business. Akuta ekyokubiri ekibiina ekikutte ekyokubiri kireeta omubaka ne kimufuula leader of opposition nga yalinga accountalinga an equivalent to the prime minister. Gabono ga buli timu ina captain. Yes. Kati captain abasambise bamulonda. Omupiira captain coach ya mulonda. Nupu ekwata ekyokubiri coach abakyagulanyi. Onina onkutte wamu bwoti. Nupu ekwata ekyokubiri coach abakyagulanyi yalonda captain. Yes. Whether you like it or not. Nawulidde wabadde bapedolinga argument etakola makulu mbu eteka walo is it section 6 ya Administration of Parliament Act mbu eyogera mbu he must be elected by the party within his party. Nobasubira. You see, fe mateka tuyina kye tuyita rules of statutory interpretation. Emu kuteka nti eteka lyonna libaka waliwo amateeka agatugaidinga agatulambula olitaputa otya. Yes, kakati bw'oyogera nti he must be elected by his party noga akalulu kaatuulawo akamulonda. That is funny. Why? Tuyina kye tuyita the literal rule of statutory interpretation. Literal rule. That the law commands us, that rule commands us to give words their plain literal meaning. You understand? Yes. Ekigambo kivundo kiwa makulu gacha gali plain nga totadde na luzungu lukakali. Kata muntu bosoma Black's Law Dictionary nononya meaning ekigambo to erect. Bakugamba it means selecting a choice amongst many. Gwechobo yagadde. Selecting meaning nti musobola okutuulaawo leader mwenaga banna ennonze gundi I've selected so and so atubeerera leader of opposition nga mukama waffe tukkanyiza kaba kalulu kawedde. Regardless ku nsonga yo yokka. That is an election. Sikuyimirira mu mugongo nti ke kalulu kokka. Oba biki katugamba leader of opposition tuteeke box yawo ku parliament leader of opposition tekisoboka. Captain abasambise bamulonda, captain alondebwa coach.
nupu emalo okubeera eyokubiri ne bagigamba twagala leader of opposition kocha aba Kyagulanyi ompira gusigala gyali alonda captain so ebyo saagala Malieko Ssenyonyi njagala amanye nti teri ayinza mujja kuba leader of opposition so akakane ekifo akifiiringe that is a diplomatic job mu diplomatic business is hinged on two things choice of words and body language bw'obeera diplomatic leader of opposition n'ebigambo by'okozesa bisengeje yes bw'obeera leader of opposition nosanga prime minister oli tumwagala yes right honorable prime minister now ali kwaga yes right honorable leader of opposition you know respect is only earned bakikolerera gotosobola kujja wano gwe nongamba munyagwa mpa ekitiibwa nze nakukyaza munyagwa nenga gutokimpa akituufu I'll walk out and go so kyengezaako kulaga nti wadde nange nkusinga obukulu sijja kujja wano bullying nawe you return so kyetaaga akule ategere he's a diplomat ategere ebiddi byayogera ddi biki na biki byayogera ki nadirwa ayina commentinga nadirwa atayina commentinga nadirwa ayina ku plastic waliwo abazungu kyayita plastic smile you can smile no Isako yes Mr. Leader of Opposition nga minister ayitawo nga tumwagala we NRM mwenye yes honorable minister n'ogenda aga hamusajja muno mulungi nikubanga oba oyingidde mu office etuula nabo because once you accept to become the leader of opposition oba omaze okukkiriza nti pateyo teyawangula kalulu ekyo kyawula yes kati mumwine ebibuuzo emunye president wange Robert Kyagulanyi ate nga wakkiriza obwa leader of opposition kati nze nyizo ga nti nze Saabakristo goyinza ga nze Saabakristo ano gamba nze nkulira omuzikiti gwa wali bikwatagana so oyina okumanya wooli kasita okkiriza nti nze leader of opposition ne Kyagulanyi nakkiriza nalonda leader of opposition bamaze okkiriza nti mwakaluzinga bisigadde gibiri kati oba maze okitegeera leader of opposition under the government of Museveni President Museveni kekyo kasita okkiriza nalonda leader of opposition oba kyekunyola okitegeera bulungi nnyo baba bagaba emidaali ne bagaba gold n'okuba mu ngalo nga oli bamuwadde gold ate gwe bakuteeka silver mu bulago togamba ate nze empangudde olwokuba nyina silver gold bamuwadde oli n'okuba ne mu ngalo atwala gold yabawangudde kati gwe bulwokkiriza okubeera leader of opposition kitegeeza okkiriza nti mwaluzinga you have considered defeat kakati then kolera mu kiri kyewakkiriza no si kugamba nti obakolere but ibeere bit diplomatic waliwo byotayina emu bireka bunga bwe tweyisa ku streets bwe tulina okweyisanga nga tuli mu positions ezimu because bw'otawa abantu bitiibwa tebajja bikuwa naddala baba members bemuli awamu mu kibiina bwe yaba kweyisanga head boy we secondary school nga Honorable Ssenyonyi bwe yeeyisa yali mu kutegeera nti yava mu ssomero yakyeyisanga head boy bwe yagala okweyisanga head boy kwagala okubulinga bakabano bakilasi monitede bakola biki bajja ku they will return ate abamu bajja kubanga president Museveni si abakozesa but naturally abantu abamu bayina emputu kati nga nze munyagwa nze oba tompa kitiibwa sibeera naawe nga takulabawo bw'oba tombala mu magezi sibeera naawe kobeere mugagga atya kobeere ki naye nga tombala mu magezi sowa kubeera naawe oba tosobola kumanya nti ndi muntu kobeere nga gwowininga Uganda yonna sibeera naawe katusemewo lekano mu dakiika emu tujje obaka buno honorable abamu ku babaka kaakana bali ku mbiranye ne mukulu Ssenyonyi wakolako nabo somewhere somehow yes bakoleganika nabo bazibu gwe mwana wange obusajja obuganda bwaffe wano bwina olugezigezi ababaka abamu bamanyi ffe twabeera nabo nga tuli babaka ng'omwengalo bwoti okumubuuza nakuwa obugalo bw'ekitundu buti ogamba ki Munyagwa buno obusatu bwalawo kati olaba awanze Munyagwa mubaka bonna obugalo obusatu ate gwe gwayinza nakuwa nga toyi kwaba bazibu gomanyi kye bakolanga Besigye bazibu nnyo tebitandikidde ku Ssenyonyi ayi kati kyolina okola approach olina okubakozesaako kukakkana gwe n'obaleka n'otabawa nnyo attention kuba bajja kujja ku lutalo lunene so Ssenyonyi kyalina okuyiga nti si buli annumba nti mwanukula nze nkole ebyange
Yes. Atenze mbaji nacho nasalo bonamba ita. Ne twogera ne bafulumanga tetukanyiza nene mu lukiiko olwatudde abaka benna. Twasazeeko amajority make sure ndi nayo. Twasazeewo. Goyina kola kituufu. Yes. Ina kufuna kubeera na skills za leadership naye abaana abaganda si bangu alina obuyinza. Tuchamuka. Abaganda muchamuka. Onsomozezza era ninga ali mu kibiina. Waliwo ebintu bingi bintandise okubanga ndaba ninga singa nabirabadda. Naye oba oli awo kanneeyongera okubanga njiga ne bannaffe abatuwuliriza. Kati njagala tuddeko ate kakati ku nsonga eza Munnayuganda. Yes, sebo. Olunaku olw'eggulo kulembeze abaddewo n'ensinkano w'akafuba ak'enjawulo. Ku nsonga z'okulaba ng'ebitongole bigattibwa. Kize kyogerwako n'okubaganyizibwako ebirowoozo nti oba oliawo ssente z'omusolo nnyingi zize zisaasaana olw'okuba nti ebitongole bize bikola emirimu gye gimu. Mu nsonga ezabadde singa okubanga nkulu olunaku olw'eggulo wabaddewo ensonga y'okulaba nga ekitongole kino eky'emmwanyi kigibwawo n'ekitongole ekyayunula. Omukulembeze era nga mubaka mu kibiina kya National Unity Platform tosalawo n'omulala oba bakiteesezaako ne bakama baabwe saategedde ebitali bya bulijjo ye agambye nti nze nyina okugendayo oba ekibiina kye ekindi bate ekintumye ensonga ya ggwanga mukulu wa Bedi Bwanika n'ayolekera. That's where people go wrong. Kakati ogamba nti oba ekibiina kye ekintumye oba si ekintumye nyina oba kikimanyiiko. Kakati ate otya talina nsobi yonna. Alina ensobi. Ate wajja mu kibiina kyo kirina leadership mwina manifesto. Mu parliament mbadde manyi olimu kutuukiriza manifesto ya kibiina kyo. Ate okola otya ebikibiina bikitakutumye. Yes, ekyatayo alimba Bedi alimbyemu. Lwaki tewajja bonna munigina independent. Ebyo you see nze saanyo okuyingira mu ntalo zaabwe naye ate abaka bafe omanyi tulina problem. Abaka batuuka ne bakyamuka. Naye fuula omugezi ennyo. Nze suubira mwandibadde mutambulira kumu ne bannamma opposition. Ekyakuleetera mu National Unity Platform n'otagiramu NRM meaning nti walaba nga yerimu vision gwe gy'olaba. Yes, n'ogenda ne bakubunirako stampu yaabwe ne bakola. Nze manyi munyagwa nyina ekintu kimu. Nze siri mu Katonda nnyima obunanfuusi. Nze kyenzikiririzaamu kyenjogera. Nze simanyi bwambega. Bansubirayo omuntu ayinza kunkozesa nti kwadde ssente bwe zigenda ompegere gundi. Oba onsiriwaziza oba omanyidde nti nze nyina kozesebwa kubega oyagala kummanyira. Leka kujungulwa mulimu gwa banno. No, ebyo abaana bato bakatandika. Nze nyinza okubeera mbega. Nze kyenzikirizamu bankikirizamu. Olaba ntudde mu meeting manya ebigenda abalimu mbakkiririzaamu. Nera bye tukanya basijja wadde meeting ewe esalawo ekintu majja kigoberera. So tosobola kubeera mu kibiina ky'abanno ate n'ogamba ngenda kulaba Museveni oba omukkiriza omugaana ebyo ate biba tebigatta. Yes, but njagala kudda ku kiri kyoganya ky'okugatta ebitongole. President Museveni yakakiraba. Ya duplicating a government n'agiduplicating okwagala okuwa patronage okuwa abaana b'abanne emirimu. Nze nabeerako chairman wa Kosase ng'ebitongole bya gavumenti natumye enkalala z'abakozi mu bitongole ebyo ng'abantu ebitundu 6 n'omusobyo ku buli 10 bava mu district 3 eza Uganda. Aisha. So yayitandika okuwa baana ba mikwano gy'emirimu. Nosanga ekitongole ng'ekigenerating amasanyalaze nga amasanyalaze okutuukako wano nga gayise mu bitongole bina. Uganda Electricity Generation Company Limited, Uganda Electricity Distribution Company Limited, ate no jababo umeme ne bonna gwayota amasanyalaze go basasula. Ndengedde kye kitongole kyabanga kimba kita UEB, Uganda Electricity Board. Mukulu agamba abantu beyongedde kati. Deke sigalenga UEB gitekemu abakozi bangi. Tewetaga kubeera n'aba ED bana. No. Yonesi galenga UEB wa Uganda Electricity Authority. Oba Uganda Energy bichi nenga abakozi bo boyongera. Branches zeyongedde yongera y'abakozi. So
So but not to duplicate roles. Kati ekitongole ky'emmwanyi ekyo. Coffee Development Authority nakinoonyereza ku ndi chairman okosasi. It's a duplication of roles. Kikola mulimu ki? Kulungamya mmwanyi zino zina kutambula zikya. Ebyo. Ate NAD zinekola ki? Naye kya kawama ne NAD sijini. Ate national ate waliwo kibayita eyo NAD ate waliwo kibayita operational waste creation nekola ki? Ate Ministry of Agriculture nekola ki? Can't you just analyze that? Inti ya duplicate kati yina yali staka n'abasirikali. Yali tayalinga abasirikali nga bato ate General Salendo zanamu amagezi tujja funa obuzibu. Naga tubafuule bize ne bagamba tubateeke mbyo obulimi n'obulunzi. Osanga Meja tayasomako na bya bulimi wadde. Yasoma kuba mundu nga yali kugombola nti akulira ebyokulimisa n'obulunzi. Yagaba ensigo. Meja nga myuki wa captain bebagaba ensigo bebagabe muzo can you imagine? Yes. Atenga kugombola lerimu inawo akulira ebyobulimisa. Ne kuli cyo kwali. No one NADs wali. Kati ani akola ki? Ni office ezo zibawa zonna mu wa musolo gwe zikamula. Ekintu kyongunyo kyogerako honorable okumanya kikulu. Nti tulina sente zifuluma ziwulira bana Uganda Parish Development Model. Yes. Buli mwaka budget ezo zeyongerako naye tetunalaba bibala bikivaamu. Yet tulira ebyo bintu bonna bonnyonnyodde abo nga balina kubanga bakwatagana n'abantu kubanga omukulembeza agamba zaagala mu byabo libina mu Uganda byetaaga teyetaaga ebyo. Mu Uganda teyetaaga kyennyanja yetaaga ddobo. Ayiga okwerobera ki? Okwevubira. Omuntu we Nakaseke tebeetaaga Parish Development Model. Omuntu weruwero Nakaseke biki eyawobala enanasi teekayo factories z'amaanyi zikamula juice w'enanasi. Balime enanasi nga n'akatale weekali bamutunda. Juice ave Nakaseke atalaga ensi yonna. Teekawo ekibi Export Promotions Board ekibiina weekiri kipromoting exports za Uganda. Teekawo amakolero g'osobola teekawo kimu ekikola juice w'enanasi e Nakaseke. Omanyi nti East Africa ena Juba wanzemba wa juice w'enanasi. Eyo factory omuntu abenga agenda nti muna enanasi zange tezinabala nti naye mpayo ka sente ntwala omwana wange ku ssomero bwe naleeta enanasi tubalagane kye beetaaga n'abaana bayivu mbafune emirimu mu byuma by'enanasi. Ebyennyanja byeyongedde. I mean demand y'ebyennyanja bya fresh water byeyongedde. Kwata cages omanyi kye bayita fish cages. Yes. Suula mu Victoria mu cages million 3. Government Ministry of Fisheries erunda ebyennyanja. Abaana abasomye ebyobuvubi ba fisheries technicians bajja kuba bafunye emirimu. Wabeewo amakolero agakola emmere y'ebyennyanja abantu bajja kuba bafunye emirimu. Ebyennyanja byali wana abantu buli omu ng'asobola okugula ekyennyanja n'alya. Ennoni zeeyongera. Buli kimu kyeyongera otwale ebweru otunde. Tewetaaga kuteeka abasirikale ku nnyanja kuba bantu migo. Bavuba bo bwennyanja obuto. Bunde ebyennyanja bibe bingi. Nga ne bavuba balekawo. Emirimu giwadde abantu bajja kulya bulungi fish ebeefuuse cheap. Babivuba tebasobola na bimalamu bantu balina ssente ate n'oku exporting nga you are exporting. Yogenda kuwulira wali omanyi omusajja agenda kukola gamuyita Magola tumwadde bilioni 5. Waliwo tumwadde bilioni bino. Bibalimu byonna byolimu byonna biri kwonoona bwonoonyi. President Museveni kyekizibu kwonoona. Ku issue yemu onzijukiza era ati ne UNRA kyekimu. Tuyina UNRA, tuyina Ministry of Works and Transport. Ne tubeera n'amagye ennaku zino gajja ne gakwatamuko n'endowooza bano bebabawo omulimu lwakubantu tuyako nti waliwo omukulu lwagamba nti onaawe aweebwe naye obuweereza buno bukyali slow tebunnatuuka ku speed ya waggulu oba we babukoleddwa bacontractors bafuuse bacontractors lebe bagicommissionize mu myaka ebiri ekiri mu Uganda bakiyita state capture. State capture mu byobufuzi yembeera egwawo kyekirwadde eggwanga ne lituuka mu mbeera nga bamafia buli kitongole bakiwamba. Wano tewakyali kitongole kyetengeredde. Osanga omuntu ali mu first family ate nga yalina kampuni ekola enguudo. Azze mu UNRA agamba twagala contract eno. Wa UNRA yo omusuubira akole ki?
Pyawulire Katosi bawulire ko oluguudo lwe Katosi. Yes. Kampuni nejanga ya mpewo netwala ne sente za mu musolo nebula. So lwaletera mukadde waffe byandali bizibu. Oyo oyo biragiro byali bivudde walala. Osanga omuntu nga gwa first family nasaba omulimu tagusobola tawina kumanyirivu nenga bayina ogumwa kuba bamanyi bwati batagumwa bajja bagoba. Kanabeera ku luguudo nga ne wayino tasoba mugamba ko nti byokola bibi biki katika nko ekyokulabirako. Munsi ezakulakulana mu kibuga ekikulu tebakola nguudo misana. Kampuni ezikola enguudo ziba n'ebitaala. Okola kiro balina seminti akalirawo okola kiro ku makye emmotoka ne zitambula. Ne wono omuntu bamu akaguudo okuva ewandege akakulunguka ewandege yawaliiga ku Mulago roundabout. N'akakolera emyezi 3 nga buli misana asiba emmotoka. Abalwadde ne bafa ne bafiira mu jaamu. Abantu bafiirwa business. Na disorganizing egwanga ali awo ina alega olubutaati mbu contractor. Tekaweza na kilomita. Tekaweza na kilomita ali awo atawanyansi. Funa ebitaala floodlights kola kiro. Bugende kucha ku makya oluguudo mulweze muvuddewo. Kivudde kukusaasaanya emirimu. Baana ba munju be bawe emirimu. Tayina jambo gambako. President Museveni yandibadde abatwaleyo ku faamu ye n'abawanga buwisente ndaba batwala nnyingi. Ne n'abajja emirimu yes waliwo emirimu egyafa abakopi. Nga ffe tulina ogikola kubanga ffe munnaayo oba omanye ennaku yo. Pambana. Naye zino contracts ezoola mu KCC ezoolabawo kyova olaba cost of a kilometer mu Uganda yesingayo mu nsi yonna. Lwebyo. Yes, lwebyo. Mwana wa gundi balina kampuni ekola enguudo. Kilometer ebekolewa 1.something billion baba balina kuba 4 billions. Nebyakola tabimanyi. N'empisa tayina. Can you imagine?